tetuli bubi naye amaanyi gaffe galiwa Katonda Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu ge maanyi gaffe ate ne gavumenti ennungi zikubire waggulu mu linnya lya Yesu ne gavumenti ennungi zikubire waggulu mu linnya lya Yesu gavumenti ennungi egamba nedda mubuulire enjiri wadde temunnazimba mubuulire enjiri ne tugibuulira tetusabangako lukusa nti tutwale ku luseedi Samuel ne bagaana n'ababulizi b'omu Uganda bonna tewali abagaana genda kubuulira njiri kakati kiri gy'oli oba onoobulira bigambo bya Katonda oba ebisanyusa Biden ne Harris ne mu Amerika eri yaboogera nga bwenjogera n'okusingawo emirundi lukumi era be bakuusa amaviivi kigavumenti ekitulugunya ensi ne kivaako nange ndi mulonzi mu Amerika nondera ku viivi kakati bano abagwagwa baawano babatemyeeko omutwe sina magulu babatemyeeko omutwe ababadde balinnya ennyonyi ne bagenda batuloopereza era Uganda bulidinga temugyongera sente kati nywera enjaga eyo kubanga bakama ababadde bakuwaga gavumenti yaabwe yagenze da njagala nnyo Trump yagamba you are fired buli muna Uganda gw'obuuza okuva Uganda gyetandikira paka gyekoma tiwali ayagala bisiyaga gwogaala emimwa emimwa eminene bwe gito ne girema okwogera nti ekisiyaga kibi tiwali akukyawa naye bw'oba olinayo akaana nga akakusanyusa lwaki oyagala okuwagira agendayo obutaddamu kweyongerako twawona tuzze tuwona abeeri mu Amerika twabawonye n'aba wano mu 2021 twabawona singa kati amateeka gonna ge bakozesa erijjamu embuto siyaga singa gonna gali wano singa enjaga enyooka mu paaka singa enyooka misana ffe twandibadde oba twandibaddewa Yesu webale zikubira Yesu waggulu